Chano jemuliko kati kusawa eno kudachike eno kubuno utikitiki bwe nyini ya Mariam Naluja era temujangoko musubscribinge mu tutambuze ekigambo. Museveni ayongera bwongezi kwewola sente na kwavuwaza Uganda. Ene nsonga mwina mujimanyi bulungi engeri Museveni gyewola mu sente mulinya lya Uganda kisuse kubanga abazzukulu ba Uganda n'abaana baabwe be balisasula sente zino okumalira ddala emyaka n'emyaka. Ekisinga okuba ekyennaku kiri nti tewali muna Uganda n'omu gwe ziyambye okujjako Museveni kennyini kuzizza mu nsawo ye na famire ye. Omukyala omu Isabella Karpokwi ng'akolera mu IMF. IMF mwina mujimanyi International Monetary Fund. Chechiringa ekitongole kyensi yonna ekiwola amawanga ensimbi. Nenga akolera ku ludda alinga yayimiriridde w'eggwanga Uganda. Avuddeyo n'ayogera nti engeri Museveni gyeyewola mu sente si ya buntu omululu mungi. Uganda terina busobozi bwa kusasula sente ezo zonna oba amabanja agugunna. Museveni yakyatula dda bannange muze mubiraba ne mu video n'eggulu nalabye ka video nga bakazizza ng'ayatula nti ye takolerera muntu yenna akolerera ye na famire ye. Takolerera munnayuganda takolerera bannayuganda wabula akolerera ye na famire ye era si mukozi wammwe. Ekyo ekintu bannayuganda mukiteeke mu mitwe gyammwe. Kyokka nga sente ze yeewola zonna azeewola mu linnya lya Uganda era bannayuganda be bali zisasula era be bali zibuuzibwa. So nga bannayuganda si be bazirya ye ne famire ye be bali mu kuzirya n'omu kuzibba. Kati ekyentiisa eri buli munnayuganda yenna kiri nti eggwanga lyaffe lyayiseewo dda lyayitawo dda actually we lyandibadde likoma mu kwewola sente. So nga sente tetumanyi na gye ziyita tetumanyi na gye ziraga. Abantu bali mu kufa njala ne bannange Museveni nga wabanga yeyita pulezidenti ng'abantu bafa njala. Kyabuswavu nnyo eri eggwanga, kyabuswavu nnyo eri abakulembeze bonna abalinga Museveni, kyabuswavu nnyo eri ensi yonna, kyabuswavu eri IMF kuba mwe mumwongera sente so ng'abantu abasse njala. Mweno lockdown yokka abantu abafudde enjala bameka nga tuvudde ku kirwadde nti kissa abantu kibamazeewo. Ebyokulwanyisa byo nga tebibula, ez'okugula ebyokulwanyisa nga tezibula. Sente zonna zonna ze muwola Museveni yaziza mu kugula byakulwanyisa n'ebijanjaalo ebivundu bye bawangako abantu ne bamala gabaawo nabyo kati byabalemye. Mululu kikaaki guno bannange, mululu kikaaki ogwo? Namwe mukyebuuzeeko. Wabula IMF, World Bank n'abalala bonna abawola Museveni sente bwe mutalekerawo kuwa na kyemalira ono sente n'okumuwola sente mu linnya ly'eggwanga Uganda, ekintu mbakakasa kiri kimu, bannayuganda bonna bajja kukimanya nti muli balabe ba Uganda era temujyagaliza. Kubanga sente Museveni kyazikozesa mukimanyi bulungi. Obujulizi bwonna n'obukakafu bannayuganda bakoze ekyamaanyi nnyo okubanga babubaleetera ku social media kwonna bijjudde. Naye ne muyita okwo ne budde ebbali ne muwola omusajja sente ng'ate zaakozesa okutyoboola eddembe ly'obuntu. Kati mukakasa mutya ensi nti muwoza omuntu sente omukulembeze w'ensi nga mweyo ensi mu kibuga wakati abantu bali mu kufa njala, abantu bali mu kugwa wansi misana ttuku. Ekyo ekintu muli kinnyonnyola mutya? Ekyo ekibuuzo katukirekere IMF, World Bank n'abawola sente mu nsi yonna mukyebuuze era kye kibuuzo buli munnayuganda kyabalekedde. Temutuyambye mu lutalo luno wabula mwongera mu bwongezi muliro. Buli munnayuganda aliyeyo twebereremu. Tuyinza okutuuka ekiseera nga tuli ku lwaffe naye tetugwamu maanyi. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mannya nkyali Mariam Naluja era temujjangooko.
temwirabira ku subscribing ku channel ya Feno kubanga mutukona ko ka like button no ku sharing awo obubaka busasa ni mwe nyumwe bere dala mwiraba.